oyogera biki nti obulokozi ngoli kati gwengoyi oziguze gamba ninga nti tukwebaza webale kwambala n'onyuma. Waliwo wano omuyimbi eyayimba oluyimba simanyi yali ani oyambadde n'onyuma simanyi era bwe yaluyimba endaabaddaaba nange endaabadda yayimba endaabadda n'agamba oyambadde n'onyuma kuba oyambadde endaabadda. Katonda obulungi baze bamekanga wulira palamenti ya Uganda yayisiza etteeka eryaseseza. Palamenti balina ekiteeso badde palamenti yaffe tuteeseza bateesezza tebakyayagala Gomesi na kanzu mu palamenti wabula baagalayo obusuuti buli obw'abaana baki bakambala eviiri lino liba bweru ne kaba ne siriti neekwata nejjanga wano bwenti. Kati ndabayo abakulukulu bamanga abanzaala bakamwambaza ayingira palamenti. Gwe wulira ebintu bikyuka abasajja bagenza otunuulira n'abakazi nga bino ebyokwambala ebigomesi nojjanga wenna olinga ngaasakaatidde nti oli kisaka tebakyalagala ne bagamba yambala kali kapotemo. Kati waliwo abalina figa ng'eyanga abakyala banaalabika batya palamenti. Olaba tugenda otandika ojjajinga bamemba baffe bannange tugenda ekiseera kigenda dduuka nga palamenti munoonya alina ipusi yagenda mu palamenti ogenda tuswaza palamenti tulonde oli yalina ipusi anti kati Gomesi yavuddewo. Ini serious Gomesi weevaawo kati bw'atalina figa onooyambala otya kali akakooti kalina okuba nga kali fiitingi kirikejja. Bw'oba olonda ekitabo wansi tokutama eyo nsobi oba okola bukozi oti n'oyimuka n'otwala. Katonda obulungi bazo. Kakati singa tukwata obulokozi ne tugamba nti buli alokose yenna alina okubeera n'olulimi bwe luti ekyo kyekibatabwanya. Oyo tayogera lulimi lwa mwoyo oyo takolanga ki talokokanga. Yimusa emikono gyo agologere nti Mukama nsaasira olw'okutegeera kwange n'endowooza yange mu linnya lya Katonda omulamu. Gamu otusomera abo kubikkulirwa 22 kubikkulirwa 22:7.